MP2B, please. MP2B, because I saw with them, you know.
Akaimba kaliti mama twagala Dr. Silo ya mbeda wamu mama twagala Dr. Silo ya mama twagala Dr. Silo ya wa Democratic Party omwami Jose Camilio ne Ronaldo Junior demi mujja akola ko kakati jaka ndisokukola era proza tujake na mukwanga wonna amanya ze Samuel Walter mukaku Vega Freedom Fighter una DP kakongoliro ate Federalist pebale nyo pebale cheyanziza sebo cheyanzege Tweyanziza, tweyanzege. Ndipi oye! Oye! Ndipi oye! Oye! People power! Our power! Our power! People power! Basema ne banyabo wonga na msako ne kitibwe kinene bakama baffe okuva ku district. Amanya gange nze nasolo uchinya. Omuchala, omutetekanya, omulembo omutebi. Aze mu Lubaga South okujitwala mu maaso. Nze muchala. Atamani ndoza yabi abufuzi atamani dini atamani mawanga nziza kutwala kitundu mu maso ya bendera jangu teyanziza teyanzege webale nyo mumbeja webalire ddala tusigaza yo candidate oye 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 kamili oye oye amanya mugali Derek naye buno mwaka bugende eri bavubuka Sawa zino, mwiyaka kwafe, mugende munonye rifo wanawe musobole kuwangula, tujetu nule kuangalino. Amanya azemu gari Derek, wezi mbiwe,
kumbaka wa parliament usiju constituency bili kuniragu kuyasiza teyandege basema nebanyabo mukasera kano asina bakuita mwogeza dako abobo nabe mulabye besimbye one bachali mu kibiina kya Democratic Party kitegeeza buli kifo kyonna twagala ko omuntu atya okweyagaliza si kibi naye saawa eno obululu balina okujja babu banoonyeemu buli kifo tufuneko omuntu omu era wanje kiriza mpesewuka twaniriza mukulu buyombya oba ekubanza otuuse sebo Abantu bonna abatabadde mu byabufuzi okuzuula we bali ng'olwala ne kyatulese wano befuna bammemba abapya aba Democratic Party agendo tukulembera mwekyo mwamuwulidde president yamulangirira ye Chief Mobilizer omukulu Joseph Mayanja oba mumanyi nga Jose Camilio mbasaba omuwe obuwagizi bwamwe mbasaba kumuyambe ko mu mulimu ogwo kubanga tajja kukola kwanga lyonna ngaatuukira buli kinakimu ajja kukola ng'ali nammwe nga mukolera wamu so omukolo omukolo gwange ogwandeese wano kwe kuyita mukama waffe aba waggulu ng'ava ku National Executive omukulu Sulaiman Kidandala nga mutesitesi w'ekibiina kino kiri mu kitongole kye n'abanneeke mbalabye we bali bakulembeddwa acting national chairman bakulembeddwa aba principals mwenna mwenna tubaaniriza mukulu Kidandala kyangu otuwe guidelines enge gye tugenda okukola omukolo guno baki ekikulu ekyatulese wano buli amanyi kyayagala kwewandiisa nga member wa Democratic Party olwaleero kamiliyoni agenda kuwandiisa so tujja kusimba wenyiriri tutandika okuwandiika Kamba we omutesitesi atukule ekiddako. Neeyanza nnyo ssebo chairman owa Kampala District owa Democratic Party, ssebo ba principals aba DP block, ssebo ssaabakunze w'ekibiina ekya Democratic Party Dr. Joseph Mayanja Camilion, abakulembeze aba Lubaga South okutandikira ku ssentebe ebiruka n'ebyalo ayimiridde maaso gammwe nze Sserwadda Sulaiman Kidandala nga nze mutesitesi w'ekibiina ekya Democratic Party mu ggwanga lyonna naye olunaku luno abaaliwo ensambya pulezidenti w'ekibiina yatandika exercise nga tugenda kuzza buggya obwa memba waffe mbadesa mumpulirizeeko fenna abali wano bwe twogerera kati obwa memba waffe tugenda kubuzza buggya nandikozesa ekigambo kimu nti kati bwe twogerera wano tewali memba wa kibiina aliwo obuggya eno gyenkutte mu ngalo ye regista ey'ekibiina regista eno egenda kubeera ku buli kyalo egenda kubeera nga mwe muwandiika obwa memba ab'ekibiina era mwe tugenda okusinziira okujja abo abagenda okutambulira mu processes omuli ne party primaries guidelines mu VPP olunaku lwa tugenda ku demonstrating exercise eya recruitment ey'ekikungo naye bwe tunaava wano registers ne zigenda kuddayo ku byalo ne ku miruka era ogende ku kyalo kyo n'omuluka gwo bakuwandiise
membership yo egenda kubanga etandikira ku kyalo kyo era fomu eno bw'obeera ogijjuza ojjuza byonna ebikwatako endagamuntu yo n'ekyalo kyowova awo osinziira okubeera memba yadde nga weewaawo waliwo obuwaire bukkiriza osindikira kulebeza ewaggulu osobotandikira kumuluka oba kugongolanaye obukulembeza obufuna kuggwa okuweereza erinnya eyo ne liddayo kuwa ku kyalo gy'olina okutandikira basebe ne banyabo muzikirize nga sinabakuyita abakulu emmeeza eri gye mulaba abakulu bano bafudde wano mu maaso mu musana kwe kuli basentebe b'emiruka wano olwaleero tugenda kikolera ku miruka naye bwe banaava wano ebitabo bagenda bitwala ku byalo bwona ogenda wali ku mmeeza eno ogenda kwogera omuluka muva ate bwe bajja kumanya ekyalo mwe bakuteeka kubanga ababali awo bwe basentebe b'emiruka ekyo nga nkimaliriza basewa principles njagala malirize ne kino National Executive Committee tugenda kuyisa program ey'okuza bujja enkiiko z'ekibiina era program eyo egenda kutandika mu kaseera sikanene ekiso ekikulembedde program eyo ekusooka okukola registration era yeno egenda okutandika wetunaama registration tugenda genda ku membership leero togenda kufuna kaadi ya kibiina ogenda kubeera mu register y'ekibiina register y'ekibiina gye bagenda okusinziirako okuwaki okuwa kaadi yo so wano olwaleero ogenda ku registeringa ogende ebitabo by'ekibiina bonaokubona omaze okuba registered ate oluvannyuma abakulembeze bano essimu y'okweri then bakukubire olyokaate ofuuke ki ofuuke memba era ofuuke ofune kaadi yo sebo sina kirala kyamaanyi kyengenda kusingakoawo mbadde nsaba busabi olw'okuba nti nno gwe mulimu gw'olunaku lwaleero mukulu bwe twakoze nabo exercise eno omutesitesi we kawempe jangu nyambeko ne mukulu sebaana mulete regista azizi zonna wa basewa wa principles nga temunawa kwogerako gye tuli Lubaga South Constituency erina parishes 8 Lubaga South Constituency erina Najja 1 Natete Busega Parish Lubaga Parish Mutumbe Parish Ndeba Parish ne Kabaka ne Kabowa ne Najja 1 era ebitabo bino biraga abakulembeze ebitabo biri 8 registers 8 zonna we ziri era zigendagenda sebo ku mmeeza eri nga nibadde nsaba temuna bagenda ku mmeeza ba principal bagenda kusoba kugerako gye tuli mbadde nsaba exercise tenabakutandika mulindeeko basebe ne banyabo mugira mwesetingaawo mbadde nsaba munzikirize ffe katukole obwaffe ogw'okuwandiika wali naye exercise alina ogiflaginga off alina ogita okutandika agenda kubeera asaba ku nzi ow'ekibiina omujja na bwekityo naye munaagenda ku mmeeza tetunaba kutandika kuwandiika kubanga nyini mukolo guno era nyini mulimu gwe tanaba kuguta simanyi mbadde nsaba ba principles mukkirize olw'obufunda bw'obudde mujje 13 naye mukkirize principal omu atogere olw'obufunda bw'obudde aba principals basebo ne banyabo abatamanyi nsonga ba principals ge masiga kati abakola DP block nga mwe muli SDP, PDP, TJ ne DP akulembedde ye Dr. Abed Bwanika omukubireko mu ngalo omukulu ono ye mukulu Samuel Lubega omukulu ono ebifaananyi biba byesuuseeyo ate era mukkirize yadde national chairman yatwala mu ggwanga naye ate wano ku district eya Kampala sebo ye mutestesi mu ggwanga eri obeera mukama wange naye kkiriza ate wano ku district nange okkirize mbere mukamawo olwolumu mwebale nnyo mwebale eddala kuja
EPOA. EPOA. People power. Our power. Basema ne banyabo. Olobute. Atenga saba kunzi wa fe. Twagala kole milimo jemangu. Monsikirise. Ulwa timo eno yona. Ngeda kogila yu gamba utono tono. Leoketu itero nando. Kamilioni. Jose Mayanja. Auli eche Kampala. Mtumindwa abakulu wano. Nemukulu no batimau. Atali iwo. Alimukuzike gulu. Yali wade na fe ne chairman wali chairman Dr. Mayambala tumindwa honorable Mike Mabike era tumindwa omukulu Lwega Mukaku basema ne banyabo tutandise project eyo kugenda mu buyinza obuyinza kwetu wangala mchukumi ni mungani za amani njagala kubajukisa kituma nina ntebe era kwa tense tense omukolo guno gatu chigende lete kurukudo lwe ntebe gatu wangala kubajukisa kandanga ampala mwena kio buyiza buli ntebe obuyiza buli ludawa uli ntebe kituwa mudeteka kurugudo luno tuwa vandene vife vilala evinene vigazi na yetuwa ya gade mufe wanonga mchukira kituwa gala muyiza omulundi kuno jiva itati people of people power tuwa gala muyiza elache mufamu lala na tuwa tandiko kuyingiza abazanya abo mulembe nga Jose Kamilioni Ronaldo wafe kwanja niko kuyingiza abazanyi nga kapira asobola okateka mukatimba omukulu oyo president namu kwasa omulimu president Mao nga kwa mangu ddala namugamba gwogenda okubeera saba kunzi wafe mchiwenda chino echobu yisa kunuwa DP block mchigambo chema yitobu yisa hile ni intubikuru wa manga tute kwa chwela neva candidates we muda yowa sewa neva nyawu muna onyewa candidates nga bamba nako nga wakulaji nga bamba nako nga waimilia awe wakarulunga alina kuwaka twagala bakanye singa balina kuki kuwaka ekyeri waggulu tekiriko buzibu obuzibu kati buli ludda wa wansi wano ekyokubiri okusobola okutwala obuyinza twagala bammemba era olunaku luno olwaleero saba kunzi waffe anse tuyamba okutandika okuyingiza bammemba mu kibiina tugenda kutalanga eggwanga lyonna tutandikidde wano Kampala olwaleero ne tugenda mu ggwanga lyonna tuyingize bammemba tetusobola kuwangula okujjako nga tulina bammemba era tutandise ekyokusatu twagala abalonzi twagala abaki abalonzi twagala okutunda bakandidati baffe ne polisi zaffe n'enteekateeka zaffe tuziguze bannayuganda basobole okukakasa nga balonda abantu baffe nga balonda ekibiina kyaffe nga balonda DP block balonda people power tugenda ntebe tugenda luddawa ntebe ekisembayo olw'obutte waggulu eri abantu tutandise okubafuna bwe ngamba
mbanti Donado Jose Kamilioni ngamuda mundi ye wafe yeka. Donado Jose Kamilioni ochongera nonamai. Donado Jose Kamilioni Bobi Wine Chagulani. People power!
abasajja balina amaanyi pipopa pipopa neyanziza nnyo abakulu ba DP bakulu bannange ne bakulu bange protokoyo nange eriobservedi neesimye nnyo okusookera ddala wano mu lubaga south nga nnyanirizibwa abakyala abakonsensi abakyala abagumu bamumpeja ne meya to be madamu Angela Kigonya madamu mwena mwena nsanyuse nnyo okuddamu olwaleero bakulu bannange omukolo ogutuleese wano essaawa zino njogera nga ssaabakunzi w'ekibiina kya DP baga kunnengera bavubuka bali bavubuka bannange temugaani bakusembera musa okusembera bemuli bantu bange teyagera bagaana musa okusembera mutuli bantu bawamu basawo ne bannyabo neesimye nnyo okuba nti olwalangirya nti negase mu kibiina kya Democratic Party DP awamu ne People Power olugendo lw'okununula eggwanga lyaffe baakwasiza ddala obuvunaanyizibwa abasinga beemulugunya bakola kya naye buno obuvunaanyizibwa obuvunaanyizibwa bw'okukunga nze tisaabakuzi olambadde enkungira abantu emyenge n'egikunga biri bitatuyamba kale saawa tukunge esawa nkunge bavubuka bannange nga twekola ki atwebeeramu ne bannayuganda bonna leero amiina neyansanyo niwe bali kunnyaniriza mukadde wange esawa eno no lwelukuŋŋaana lwange olwensoose okuyita okulabika nti bavubuka bannange tujja kudda obufuzi buno oba obukulembeze buno yabusabe mumpa engalo za Bobi Wine situka tulaga nti omulembe guno abavubuka tulina okusalako ebuli kimu tetwali kakati yatukoma mukuba nti tunyumya kinyumye twazze wano zinajoyinize ekibiina kya DP zajoyinize nazaalibwamu nalangedde nti nakobye mu kiragalo nasiga otunyumira ng'ateere ne mu pipopamu entambulira gwe musaagusambusa so ensonga yange esiwa obukulu mukuga munnange okwebeeramu kwe kutya endaga mutukola ki kuzina wagala kundagako andagakoosondaga kati kirungi nyo endaga mutukola ki kuzina naye nateeka endaga muntu neyaza nnyo banemu twongere ofuna endaga muntu kyenjagala twongereko nze ngasaba kuza DP block envumula omuvubuka wa pipopa nsaba mukadde wange era kutandika leero wano tusookedde nagambye abantu bakulu bange bana baddipira ngaye tetugenda kusookera wala tusookere ku lugondo lw'entebe kuno kwensibukira ddala kwensiiba mpita bwenti mbasaba abaana bange tutandike okwewandiisa mu kibiina kya DP amaanyi tuganywereze dda tuwerere ddala nsaba tutandike abantu abasooka otukulembera baatwawulayawula etandiko ne batusuula batutataaganya kati essaawa soke ffe tweyoganizinge wenatuge mu 2021 tujja kwe tetukwonekako nowe ensonga eyo nga nfundikira mufunzefunze mbeebaza nnyo mwena bakwano bange nadde abafuuka bannange neebaza nnyo pulezidenti wange w'ekibiina kya DP bamita Norbert Mao neebaza nnyo naye nga mbane munzikiriza ate muleme kubiteeka mu firingi kansonge ku bakulu bange bano bemanyi abatanviirako ddala Dr. Ben Bwanika sogoba Dr. Ben Bwanika honorable Mike Mabike mumpera akalulu ne muganda wange Lubega Mukaaku mumpera akalulu akamanyi nnyo munnange ensonga ezinaabazibuzeemu nze nina abatendesi abasajja bakambwe ennyo ng'ate nange ndi musajja mujjagujjagu embeera era tujja gisookeryeku mbadde nsaba bakulu bannange bannamawulire mu nkolerawo kolidaawo bakulu bange ssebo mbadde nsambo ekitiibwa kyammwe mbaleke mudde ku ttebe zaffe tutuule tukulewo ba tugende ffenna bomumperekera onkuba muziki ennimi n'omwamanyi nnyingi oke kaze muli ate we nakugukamu hapa tulipo tuko hapa mji Kampala na tumeanza kufanya kazi ya muhimu. Lazima nyie washikaji wandugu zangu ambao tumetembea miaka mingi miaka maishirini, naomba sasa hivi
nisikie. Usikae nyumbani ufikie kile kitu kiko taratibu. Naomba sasa hivi washikaji wenzangu ambao tunatembea nao tuanze maandishi pale tuingie ndani ya DP. Tutapofika mwaka 20 mwaka 20 mwaka 2021 tutakuwa tunatembea pamoja na nguvu kama wenye nchi yetu. Baada ya saba Baswahili wanange in English kanzemo na uchingereza nasoma. Nasoma na dala. Thank you so much everybody. Thank you for this great afternoon that we turn up today. I introduce myself by names. I'm Joseph Mayanja, also known as Joseph Chameleon. Samura Baba. The primary process that brought me here today afternoon is to exercise my duties as assigned by the President General of the Democratic Party, Norbert Mao. Upon declaring loudly internationally, not locally alone, internationally, that I'm a Democrat, I'm a DP bloc son and a member of the Democratic Party. In the wings of people power, I was given a responsibility, not an office, a responsibility to be the chief mobilizer, national and international. And international. Even when I go to London, America, India, I am the chief national, international mobilizer of the Democratic Party. So I call upon my ladies, gentlemen, and everybody, as the well-wisher of the Democratic Party and the well-wisher of Uganda as a country, as walk to the walk to freedom, I do my first exercise today, right in Rubaga South. I declare the tables of regions open. Bavuka wanange tukere tuwe wani. Ero lufumutu kawano. Olufumutu kawano. Ninoru gendo rugena muamei keyo. Ngiro muimgo. Kwa saba kuzi kwe guntu teo. Yeyo tatu kina mwaka bili ya bili mungu mungu. Nga tatuko wane kako. Kabati kama ngele ni mwenge lufumutu kawano. I'm going to go to the house. MP2B Warubaga South Sijia kwe furanyo njini mundi Nenze saba kunzi Tudewa wetu tutani kwa online tukeni Natani kidela mkunga Your worship, we are in respective To decide to it parishes. No, we are in respective parishes. This is Najana Nkubi one. Oh yes. Basawa nebanyabo Dr. Agenda kutandika process eno nga assigninga ku register Najana Nkubi 2 abawandi samso kemugalo register zamwe Dr. Kwato Penien basi banyabo Dr. assigninga ku Dr. Jose Chameleon initializing ku buli kitabo echo bakimaze to observe the order. His worship the super mayor as over for exercise again. Asasene Mulukachi. Najana Nkubi 1. Najana Nkubi 1. Najana Nkubi 1 ajimaliza. Najana Nkubi 2 na ajimaliza jangu doctor. Sembera, sembera. Abega se kudipi wa yo. Doctor ali mkusaininga. Doctor jangu. Sembera. Mchala kukwa yonja. Doctor ali mkusaininga ku mutu ndwe parish. Mutu ndwe. Mutu ule tu ulaji. Dr. Jango Sembere, etakoye natete, buli omama nyomuka guli, wagenda okusinzira okwewandisa, aliku natete, wetogera addaku Lubaga Parish, Lubaga Parish, Lubaga Parish. Lubaga Parish imaze ariko ndeba tuwandise abakabowa
Abakabowa. Docteur Adako Busega Parish, Busega Parish. Busega Parish. Never parish. Mumiruka Jamwe, Mini Soka, Naganako Biwan, Naganako Biwan Yi Soka, Naganako Betweer. Everyone, some parishes of my principles. Ba principals, Dr. Agenda kuinoginetinga, abafute mu NRM, tugende kumbeza wali. Aba ina kadiza abeza NRM, abasaza uko gata ku Democratic Party. Minister organize secretary na abeza fundisi. Na abeza fundisi, abaze waisa wa. Wange? Na abeza fundisi, abajoinize waisa wa. Ah, mkulu, mbwate kamwa, madensa wote kingoku. Yes sir. Democratic Party, okuvamu bibina ebirala, nabo ababadde batalina bibina, kwe mukolo oguddako essaawa eno, abali mu layini musigalemu nga babawandiika, essaawa eno asoose n'omukolo guno, tukwateko mulodi mungalo, mukwateko mungalo. Twagala twewandiise
Tuyanza kwa sababu neba nyabo tukolela ini za fenga zidi bulonji abakuru ubo ngero kutuwa amo Ndiyo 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 Ndiyo